Wabula obukulu bajjo events ebigambo bino gwe babyogeredde naye nasobodde okubaako akasimu ke mukubira nga munywanyi we. Bwatyo nno omukulu yantegeezezza nti Fulufiga alowooza nti ye yatandikawo ekibiina ekiri mu buyinja kubagamba ne bamama mbabagi bennyininyini bakirekawo. Twalo tunyonyole lutalo kiri omwafunye ne Fulufiga olwabaleetedde okwagala okwekuba. Bajje tunyonyole kuba abantu bangi etazo bimanye ebyo. Ati Fulufiga yani bwe nwana naye nze mwana bega musumbu alina lulaba ne excitement. Alina excitement yake y'okumuwa sente. Alina excitement alowooza yasimuzebereya katenda ya bamama ambabazi okwagira Museveni. Naye akyali mupya mu kintu akyacamuka. Akyacamukiridde olw'omufimbi gwe yaakalya. Akyacamukiridde alowooza Pulezidenti Museveni muntu. Bamanyi amukozesa kumusona kumutira linnya mala amukasukere nga sebaggala. Netegeeza takyamukirira nnyo kuyitirira kuba lye abaamusookayo. Alowooza yatandika NRM alowooza yawa Museveni emundu ezamutwala mu nsiko. Yagamba mbu temulina vuma mukulu we muba mwetaaga obukulu. Ate katani amuvuma buli omu alina ekyokulwanyisa kyasoose tulina muntu. Tulina bigampolanga mufu tulina kubavuma. Agamba nga mugamu abawagizi ba people power mugenda mulumba Pulezidenti mu kifo ky'okwogera naye bulungi. Kakati twamusangawo mulumba. Katugala tubuulira abantu kituufu embeera ng'eri gyetambula mu ggwanga. Tubuulira abantu tubuusa abantu mazima tubabuulira ebintu byayonoonekadda. Lwaki bayita okuvuma? Etegeeza temunavuma koko ku Pulezidenti? Papa tuli basajja ba mpisa nga tuli baddembe. Bajjo agamba ebya Fulufiga bye yavuddeyo n'ayogera ku maka ga omukulu His Excellency Bobi Wine agamba nti gali kuyika abiri yagaanye dda Fulufiga byayogera tabitegeera kuba amaka ga omukulu Bobi Wine gali just ne buyiika obuna tebuwera owulidde gyakoze era nabadde njogerako naye agambye nti Bobi Wine alina ettaka lyayiika 20 okutudde ennyumba ye ey'emagere abantu b'e Lusanja be babagobaganya ku ttaka lwaki tabaako abantu abamu basika kuba samagere ekyo kyogerako ki? Ajasinja kuddamu Fulufiga kwa byayinza gabitegeera. Waawo agambye Bobi Wine alina yiika abiri z'enjuddamu z'emagere omanyi ogenda oba ngawera yiika wadde ttaano. Ntegeeza ebigambo byayogera tabitegeera. Yasanga byayogera asobola kumuddamu. Bajjo era yayongeddeko ng'agamba nti Fulufiga kye yamubuuzizza lwakiyita akeera kunywa mwenge talina kyakola haga embeera nammwe mugiraba gavumenti tetufunidde emirimu nga ffe babajjo. Abaana mutoyitana mulimu. Tolina mulimu gw'okola. Kituufu kyayogedde kuba gavumenti tetulina mirimu. Gavumenti tetulina mirimu. Etegeeza nawo. Tulwana tufune emirimu. Etegeeza. Bajjo mwe mulwana kufuna mirimu kyovola abantu yagaye mbu osiibaawo okeera kunywa bunyi omuntu atalina mulimu okeera kunywa bunyi sente ozijja bajjo. Nozeera nsabiriza ne nfuna sente nga bwagala yamanyi gye nzijja amanyi siira mulimu ayagala zinkeera kunywa kunyonyere gye nzijja sente. Nayogeddeko n'omukulu gwe bayita Steve nga ono yowa Olions we baali nga bajja mu Fulufiga akuba bajjo era ng'omukulu ono owa Olions gwe bayita bajjukize nga ntya oba gwe bayita mwana muwalamu Wajuma kandi nno yantegeezezza kuba ye yaliwo naye ensambagereze ne zimuliiramu namubuuzizza amuwulire ku fayiti eno kuba nze saaliyo ani yasinga okuba yagala bajjo baali bamuttira miguwa. Fulufiga zinabadde nkaka mutaasa yadde alwana n'ebbajja. Ekyegeza ku tokiinaako buzibu nabwo. Kati ye lwaki atagala bbaakwambala? Anti nadde nno mutaasa kumujja ku musajja yadde amumenya musajja atiko pawa ate ye wavunule tibadde balwana byabwe. Ani yabadde asinga kwogwe yabaddeo? Bajja toyina maanyi nadde amukuba. Bajja toyina maanyi yadde amukuba. Kuvaayo we nadde ntudde ne mbataasaawo. Nadde yakeekaasaawo baseruganda baffe nga tuli muntu omu awo. Talina wadde n'akaanyi bajjakazi yamukubye nuumi awo era senga siimisa kisobola okula kubaawo bajja yadde afudde. Omuliraano gw'ekikubiri naawe gwakutwaliddeyo tebankubye twalengedde ngeti naawe gakuwerekeza era ogeza otaasa era osuulirayo ebikonje. Ono yensaabugijjawa.